Inside Story Uganda, real source of political updates. Tagala butagazi mu ngolo yayo nawe tulowooza nti wansonga naba mawulire babafana era obooli awo ye nga kuko nabutanda bakujja kubategeeza njagala kubajjukiza nti kwebyo ebimu ebisinga okubeera by'omutawaana ennyo tubimanyi obulwadde obwa covid bukyali mu ggwanga tugende mu maaso n'okugoberera amateeka abasawo ge batulagira okugoberera tusigale nga tukyali balamu tubadde n'ebizibu bane mukozesa ssente zammwe ababadde balina sente ze mutereka ku akawunta muzijjaako myezi 6 mutojjaako toyongerako simanyi mu kusimu tojjaako toyongerako kirabika mbu muzikozese wenawulidde amateeka yeza n'okugenda tojja kugenda naye abantu mugoberera ebintu ebyo kubanga minisito yazze endala etteeka lyo erikwalagana ku by'ettaka n'ebirala nabo bakyatagala mukadde waffe minisita Mayanja agezaako olabika nti oba atereeza ne menge gamba kino gavumenti yakati egamba kino nenda bitu yakwati bitunulira mu ngeri mubendala mutumalira obudde mu ngeri mubendala bo bannaffe abakristo bavudde ne bagamba munnange omusajja Benedict Wanuka kwano gwa tamale mirundi nayogera ki ayinza okwagala okubaako basobola okujjukira obulungi ennyo bamufule muzira ne kino kyo kyewuunyisa naye weewaawo tunabakubiraba mu ngeri emubendala simanyi oba asaana okubeera omwesiimi weewaawo tubaniriza nnyo tulina omukuna kutamala emirundi katulabe kikyatutegekedde olunaku olwaleero eyaffe sibuikire review we have 2 hours and a half over 1 hour and a half 2 hours mumudda mu weekly review sibuikire review eyaffe program ndala kwata ku buli nsonga yonna anti kibakolewo bubi you cannot explain bintu byonna muddaki musawa 2 jamu ebiri prominent kati goyogera obusiru bw'akasajja ate obusaasaanya kati sita kwogera ku busiru bw'akasajja tetugenda kukoolako ssebo kubanga bubuulira weewaawo what the cause kubanga kati mwe problem yammwe eri mu Uganda eriemu nti I say president bw'atayamba police okukomya kukwata bodaboda z'abaana babadde bategese mu Uganda yonna eddakiika nga poliisi bagijeewo gokka bwe gati spontaneously kamara kubanga mu Uganda mwonna ate sikuuli ekirina kitabeerawo babadde mu Uganda kati gwolirako tebalina abakonteyina essaawa naye mu Uganda okugjako omwazi ani ayina essaawa essaawa is not manageable kati omwana wa bodaboda atayina ssaawa yepime tisaawa ziri 10 batandikirawo ng'abasibulukuka abapoliisi ne batandika okukwata bodaboda kati ekizibu president kyeyabadde abapoliisi omanyi bwe babba bodaboda emyezi 3 mu nnaku 9 bakifuula ekizibiti ne bakitunda owabira gavumenti poliisi getunze nezo sente ziragaweezo kati kebagendeyo nga tiriyo olabe poliisi ezikudde omuliro zo sente ziragawa zibatunda anti mbagamba nti nze abasecurity abo mikwano gyange kuba nina abapoliisi ewaka nina abamilita nina abaleeya nina abali ku bodaboda abanvaako emabega emmotoka yange eri ku satellite I'm one of the heavy regarded people in this country kakati mbamanya abapoliisi njogera nabo nti ekizibu mwenna kyemuyina ekibakoze obubi mwenna kyemuyina kulowooza ti sente mujja zifuna mu bannammwe all of us are affected by covid eyakola akawuka ako yajja kutta ekonomi ya China era gye katandikira China yokka yakuba nga China ebalese China efulumya ebintu biri cheap nibaga kabutuye tujinafuyiza tutya nti tugende mu viruses kakati economy gye basooka okubeera akawuka scientific battle bw'okatunulya ne mu Italy katandikira mu Northern Italy wali amakolero ebisawo by'ennyonyi n'obisiba muli sente ati fa baddugavu bati all economic gundi era abazungu bwe bakomyewo bamaze okweyambisa covid kati G8 bwe yatudde
ye yasazeewo zino sente zebatuwola mu World Bank na IMF eziri free loan China tezisobola omogejizeeyo bantu bo African leaders tebakitegeera ti this man of IMF oyo kasajja oyo yakaddiwa dda nawuli akasajja mu kinana nga yesimbye ku kadi ya kati oyo economics gwayina vodo oyo tumuyita vodo economics oyo kasajja mukadde zamani mu Luswahili tukiyita zamani oyo mukadde zamani lukadde tamanyi dynamics kubanga olina okutegeera tulina ekituyita political economy ndina okubanga wasoma ku political science baloye ekibabunya nga bano bamanja tebasoma political science omuntu atasoma propaganda political science logic talina kyakola mu nsi kubanga ebintu byonna kakati bano balowooza nti bo bajja kubba aba bodaboda naye nze mbabuuza nti omwana we Tunis eyeeyokya nga basitekansu Tunis yaswalira Ben Ali ne Ben Ali yasulako yes ojja kukoleeza akantu bwe kati bajja keera ku makyanga abasuubuzi balwanyisa mukazi ono abaawuliramu muowino obayita okuteeseralo nga gwe oba ovaako RPF yakola ensonga 10 okulwanyisa Kabyalimaana ng'ensonga esooka kudda waabo basooka musaba passport Kabyalimaana najja wano naga Rwanda yejju Rwanda efaanana ng'egiraasi ejjudde erina gye tubateeka Abanyarwanda 10 abakomawo ezzike erimu eriri mu Akagera National Park libasinga kubanga babuuza nti oteekako otya National Park ng'ate ffe tuli bweru bwe baamukubamu okuteesa mu Arusha ng'akkiriza okudda ewaabwe yali namba 10 baga ndoje going back home is not an important thing. It's a political system. Why? We have seen Hutus who are not affected by the leadership in Kigali, but who are cutting sugar cane in Kakira. Ekitegeza problem si abantu kudda. Problem is the politics. Ngabamazo kolachi. The will to go back to their own. Nayo kakati ebintu ebitandikwa okujjako government. Biba bitono nnyo batandika nakirala basembya yogende ndaba president Museveni tagezako kwa directinga NSC ne bano ndaba kikoberera babbi nti babaloweza mu kubba kuka no abaganda bakugamba titokuba mulyankeje busomyo terine enkeje why police olowooza nti lwaki kuwa boda olowooza nti wa boda yazina naye akoze yuza abaana be kulya owa polisi obuzibu bwabwe nze njogera nabo abasajja aba polisi abo babajjako bajjako emitwalo 10 babajjako emitwalo 5 buli mwezi ez'amagye zimanyiddwa wazalendo eza polisi ani azirya Kayibula yazirekawo Sabiti yazirekawo ani azirya nono afudde azireseewo it is not explainable ani atya aba polisi ezo zabasalako buli mwezi endo banafa abasirikale bazimanyi abamaji yes eza polisi ani azirya ekyokubiri nti mu polisi y'ensambya eri kuyaka omupolisi ono agenda okuddayo nga amasannyalaze gavuddeko oyinza otya okudya polisi y'eggwanga n'ogiteeka kuyaka nabagambye nti bwe bakola UEB gavumenti y'emmengo bagiwa free power neyota era ku mulembe gw'Obote layini eraga ngo yavanga mu jjinja mu nnyini mu ddaamu teri kwekwasa era Dokita Kayiira ye yajjayo generator okugijjeera ngo erira n'agireeta nga ye minisita wa energy layini etwala amasannyalaze erira yavanga mu jjinja mu nnyini ku ddaamu mu kibuga kyerira nga tebasasula bintu ngo bimanyi nnyo bannayuganda lwaki gundi institution z'amagye tezikola ki tesiza bwereere how can you have a barracks nga teyina masanyalaze nebagibanja nga security reasons kakati bakazi baabwe bano abasajja bajja bakambwe kyobulaba nti abapoliisi muze kyatamanyi abapoliisi babakuba abantu kukutiya gasi babagamba tugenda kubakuba nnyo muluddewo okukiyiwa mukiyiwe ng'abazungu mukiyiwe mumwalonda waki olyajja n'agamba nti katukuba bano abali mayiro basobole okuvaayo naye nalaba omusajja nateete ku kafyu ng'asamba ne gundi ekalayi y'emputa n'ogisamba
Why can't you wait emputa y'omusajja ono n'agisika n'agenda? In our tradition, many people come during the evening time. Agulayo emputa kuba amanyi bw'agigula emisana jjajjiri ate kyava jja olweggulo ssaawa 10. Abantu abasinga obudde balaba ssaawa 10 bagule bye banaalya ekiro n'okuba abaze butto n'omuyiwa. We are about to spark up a revolution. I'm telling you. Anti abagambye gundi muzireri nze nali nkuba omusajja egindi ekawempe omanya abasajja babyatenga bajozi nga mukwano gwange bali mu mitaka akyamu era wali yadduka mu State House ali mwekezayo. This nature of State House ya Museveni abantu batukana mu State House bagenda mwekezayo Canada oyo gundi yalinga secretary kakyama yadduka ali Canada ne mu State House namu baddukamu nze abo survived the prison 5 times era mungambire driver wange abawe batume omwana abawe empeka zange zentambula nazo ez'obutwa. I've survived the poison 5 times. Kakati twagala zira bakobe zifaanana nti abantu bano bakoze kyonna ekisoboka okusuula Museveni naye abantu baali baagala nnyo Museveni. Everything has been done to overthrow this government. Omusajja nga magezi n'akugamba yeetakula yekka nga tebalina mulamuzi agambye nti bannange LC1 ne LC2 telina uniform stamp. There was no case. Ne yeetakula yekka daga nti buli LC1 ne LC2 zijja kufuna stamp nga gavumenti yezikiwa. Poliisi ayagala kubba ssente mu government printers. N'agenda mu government printers ng'omanyidde ddala amagombo LC1 ne LC2 ozimanyi obungi okuba otya entono. Yes, they printed less. Kupanga sente awo. Oyo mubbi. At least exaggerate inflate the number. Zisigale okubanga simusango. A thief must be highly intelligent to cover his footmarks. Batukano ngatamba kyenyimanyima batukano ngatamba waayo. Nezo zennyini tezimala. If you get a smart guy like me, nali bagayi nti bannange eno ofunye obubbi obwa buli mwaka kakati kitegeeza buli LC1 ne LC2 tugiwe stamp 2. Inflate the number because these people are not complaining. Tebakwentuze kubiri. No. Bwe zibaleetera obbe obbe bulungi naye nazo zennyini teziriiwo. Oyo magezi n'omutwe akabutuka mwereze oyinza okugamba nti anywa nti yava ku mulamba kati anywa kweti. I defend you. Nti president abagambi nti buli mwana yenna afune mu maka mubeeremu yero TV ne radio teziriiyo nga sente mwazifulumya. That one is a campaign. Bali bayise bwa Museveni. TV ya Museveni. You would even create jobs for spares. Uganda bangu okutuuma. Yes. Nebaga amasente za nabbanja. President Museveni yagenda okulonjeka yero bicycle. Kabusenga yasindika omwana omulwadde akafuba mu New Vision. N'agenda akavalinga. Enkyane bagamba mu yalwadde COVID. Bali mu office y'omukyalo ono kati minister wa presidency. Avana Mafi yebba. Science ngate wakubuuza where UPC yali teyagalibwa mu ggwanga nga tebajagala naye hero bicycles twazirabako akakumbi ka UPC katuuka ku kyalo. Yes, akajola ka UPC katuuka ku kyalo where Museveni's hero bicycles ezasooka bazimubbako bazigula kadeidei. How can you steal money for intended to popularize Museveni? Ng'ekintu kikyo your own party. Ozadde omwana omutuddeko. Otya. Tuyinza. Kuzala mwana omutulira. Tosobola. Tikiriyo gwe kyobalaba nteri musamiza akugamba tigenda oleete entule yalemera mu wino. Omusamize n'omukadde alya nkoko kubanga nambuzi ayina okubeera akeresa abuukazine akola eki kubanga ab'amayembe gakifaalu bate bagabaddagala babagalyamu embooko n'evuga. Naye bulaba omuntu ayimbisa eggono ayimba mu ssabo ku ssabo kubeerako nga bwe mulaba mu abalokole abajja awabweyamo nti ye yajja kwera kanisa ono yajja kola ne mu masabo mulimu agasajja agali awo agali ennyama agookya nga kyaleka mbwali ku kibonerezo lubaale yamuleeta ne mu lubiri
n'omu mu lubiri omwo mwabeeranga mwakasajja agambala ekanzu za yero nga gali ennyama olubiri olwo lwe mulaba mu myaka gy'enkaaga abaana mu masomero ga primary gonna nga lanchi bwetuuka balaga mu lubiri ne baleega ennyama ku maliba nga mulimu akasajja agagawagawaliramu omumbejjayaja n'akikuunako gwe kikopi gwe leeta ekkalaayi eyo gyonkuute mu mugongo nga kyekibabeezaamu abasajja gakoneromu filistings era uganda akugandakabaka tagaba kifi kabaka agabaki kiyingula ewakabaka toyitaga nti batukabudde to popularize obwakabaka bwabwe they even insulate ebiyungula ewalungi tewaba wannyu oleka mujaguza evuga noseregeta ebuddu nga mu lubiri mubeeramuki toyinza kwogera nti mu lubiri dinaliddemuki to popularize kabaka ne bwaba mutamivu ne bwaba kibaga nti oyafaananye ejjajjaabalangira babaamu amagezi tuyinsule naye buli kintu kyonna musankubulira abaganda bayinsulatinga kabaka waabwe ne bwaba mutamivu nti ate ejjajjaawo ate gundi bwaba mukambwe nti abalinga babaamu amagezi kakati you see how it is only NRM that does not popularize itself. That's why working for it is punishable. To support Museveni is on government. What are the young citizens? Bubagara kubaka milioni runana ngobaza nnyo. Bubabeko milioni runana kati babadde yeggulu. Musajja abagaidi omuta wa John Senteze. Mbubampe enrichi mirundi is more dangerous. Kakati omusajja ye abasasulidde roya mwatta tumalwaliro bulenzi mwe kendi baze nembaga sijja bawaayo naye mumpe compensation mutwazi yadda twakola kyo temunsobola njaba kuba paka abatuli n'abatta enrichi mirundi is more dangerous than the four. Ati mwena ali mu yino kubanga oli mu lugosi lwa muntu mwanda weya oyina okuba hunting dogo oyina okubanga slave and master ekyo tekirina gikiri nti mujja kuyimiriza politics ku slave and master hunting dog and master tiwaliwo abayina sente nga abantu gye bagenda ndi bamala okujuuka sempije ne bamugamba nti yabba yatenteza amawoko enkyo nakomawo nebekwekweya ku mutwe singa luli samuyamba bali niyo vision yakubanga ng'ayina waliwo akavuyo we are cleaning the ministry bakuba sempija muyawo ate nga sempija nti yazigabula ku mukolo gwaki gwa gavumenti yamala nazisaba wa agriculture nagenda mu gavumenti farm ne bajjayo obulumi bwe bali bagenda n'okutta naye bamukuba kati era yebo bamwekweyeko kati bamwekweyeko alimu yali mu mizinga tamanyi era akomyewo bamwekweyeko obwo si bwe bulamu bwange. Self-made. This country needs stronger people. This country needs reconciliation. Kandi mukamba buli n'ogamba nti biru zonna ezaali ku mulembe gwa Kadaga president zatasainingangako nfu ng'atolanya yakyogere yali deputy azikomyewo oba muziteekako time limit kubanga the issue is nti kasa president alijectinga biru emirundi eki constitution wa speaker kuyinza ogisayininga Museveni kali kikola they will develop the appetite of signing. Is it what olanya is kubanga Museveni naye mugezi alina ttiimu ye mu State House ey'abalooya kakati bemala okuleeta Museveni because he looks at the law how it will affect Sikasaije yasoma for economics nti you punish people nti gwayinza twebuuze singa naye bakasaizawo oba ewaabwe bawe Kasajja kyemanyi kyayina amanyi olulimi lw'embuzi Kasajja understands the God's language olubuzi alumanyi Kasajja ayogera n'embuzi ze sinza embuzi mu Uganda era minisita wa finance nga n'okuwangula akalulusi yagula buguzi muntu n'amuwa omulimu minister of finance Kenyatta yayina enkola nga once you defeat a minister you become a minister. How can a minister of finance fail to popularize himself? Bali abakomyawo bill bazesokamala abakama parliament ndikakati bill are we setting kubanga parliament ina cheita secretary committee ne session committee. Yes, a session committee needs to stop in the session. A secretary committee, this is a bill owned by parliament.
which means there's no speaker who can say nti tuziganye. Tell Museveni to bring them back and create a time limit. If the president does not sign these bills in a stipulated time, they will be considered checking a constitution. The president will gonna, because these people who the framers of the constitution by in a mind dictator mumutwe. How do we solve the presidency? To weaken the presidency by doing this. Wagano jisayininga kakati gwe speaker jisayininge to force this man to sign. President commission Judicial Service Commission yereta abalamuzi endorses them nebagenda ne mu parliament. Nembaga nti president asobola okuwa minister ne bakugana. He can give them persuasion. But the president of the United States ayina ebintu bibiri Museveni ate byatayi. But tuyina kyetuyita political decision doctrine. The president of the United States has declared on Saddam Hussein. That is the executive decision. No, you cannot go to court. No. Parliament until recently the president declare who must go to parliament. How? Parliament musayituweeyo kale ategwe omukazi we wakoko bawo akwesente okumuwa kabozi enjawulo yo ne prostitute eriwo mu America waliyo kye bayita recess appointment. If the president of the United States appoints somebody who needs vetting through Congress, bwe bamugana ageregeze mu recess n'amuteeka watete bamujjaawo. Yes, recess appointment. Yes. Era mu America tuyina kye oyala kungamba mu mitamale nti when the president ayina executive powers. No, bazi mujjako. That's what executive decisions. It's because people don't understand and it is because the stature. Naye alidira Museveni bategeera nti ali weak tayina kyajja kukola. So stature yo ye mutasi nenge jako fenga musangawo. Kasangawo kadda. Kasangawo ne kawo kadda ani mukulu. Tinanta bali bamulwanyisa kuba abeteka kati bamwagala. Ne bamulwanyisa. Kati ono Mayanja Westage. Mayanja asomeka. Kana akatabo. Omulamuzi Kasafu ko mubbi. Yes. Mayanja tagenda kukola kinna kimu. He will end up a columnist in New Vision in Zawandikam. He will not have any bill. Museveni cannot undergo. The problem of Uganda is not law. Amateka ga Uganda kubyeta still law. The law is adequate. Yes, implementation is chechizibu. Abana musibire babbi. Nabo bakuziba ttaka. Bebagala kusula government yabo. Mulamuzi is engaged in a battle. N'abantu bewabwe ekiryandongo abakwata n'abasiba n'abakalasinga nga tettaka yalitunda. Read the documents here. Ne former Chief Justice Katulebe was wanted when the judge becomes the by allegations ti abana nga baga nti yakola ki ti yatwala ettaka lyabo kubanga kyetugamba we yatwala ettaka oba yalitwala oba yakola teyali mulamuzi w'olwo naye ate waliwo omulamuzi. How can you check a cannibal who is a gynecologist omwenzi omukazi amwebikuli amuteeka mu olugala alaba olubuto we lutuuse kakati omukolaki a cannibal who is a surgeon hatta n'abatali bakungu asobola okufuna ku nnyama. So baga nti amateeka gabategaliiyo toteeka kapa mu kaguli nodira kakati mu kaguli nodira kapa nti emulamuzi. Era mu America tuyina kye tuyita eba ina kuliibwa buliibwa. The Americans don't amend their constitution easily. Okuva lyatandika mu 17 yakakyusibwa bagikyusa 10 times in 10 years to include human rights. How do the Americans make changes without amending their constitution? To change the transformation moments. It's a very small document. Transformation moments mean that if the president of the United States pledges to do something that is unconstitutional, nakiteka manifesto ine bamulonda kikolebwa nenga constitution. Takyusa constitution. Akola ebirala kino kyekikolebwa nenga constitution tekoze eki. Antika kubanga kiba kyaku ye manifesto ye yakubwako akalulu. Abantu bakikkiriza ekyo. Bagamba wano nti nagenda mu lukiiko olwa
authority kakati planning authority yinza kwogera bibi akasajja bibogera nti kasajja teyo mu bantu minister and you punish your people to stop to awangadde na wao complain anti munyolo economist ni muvuyo ko munyolo tayo munyolo ayina vali okuganti omunyolo abere for gundi minister of finance olwa mafuta bulinge capable munyolo bulinge capable langi akudye side bulinge capable mu Uganda because they are there akudye byetaka you window shopping itekola you end up losing. Where do you find a minister of finance who can punish people for storing in money savings? You would complain that people don't save. Ne omwana mbalaba nti osanga omwana nga sente zomuwa bwaba muwala ayina kasaluni ke omanyi oyo alibamu amagezi nolaba omwana omulenzi nti omuwadde sente zino naye ayina akakeke yeteereddewo naye yegulira ku sabbuuni we yegulira kuki ku zino za savings. So how can you punish that's Kasayija and they don't ask themselves what's the cause of this. Banks collapsed one after the other nizigwa so people fear to put their money. By investors baduka bagenda Kasayija yebwalabera munyonyi obukadde abayebase you ask a person from Britain omuna Uganda avudde Bungereza bwajja wano kubanga Uganda mujogeredde nti ina covid mungi bagita red countries is one of the red countries red line yes otajigenda na nga Brazil ngana kati omuna Uganda avudde Bungereza these people keeping their money here. Does Kasayija pay? No. Olubera munyonyi neyebaka Kasayija asobola gobambata ina food economics ate lukolobi bwe yagenda bamusaanikira amawulire tegagala lukolobi nono mukamu mu revenue nange nkyewunji ye lukolobi tayogerwako ate nga yakola zanyaga bebazze nogamba nti abakalamajja bagenda ku oyo omukazi messing up with $4 million ez'amasanyalaze president nga yakiteeka manifesto ye nti ebyalo 84 neyewola miliyoni 4 agenda yatuma abantu bebambega ng'emiti y'amasanyalaze gyavunda kampuni akagenda kebaleeta as a front nekesiga kiwi nekafuuka akaddugavu nekadduka nti oyo mutwale Karamoja you dump her in Karamoja ndio kwa tono why do you call it dumping nanduku ntoi nandutu ekatemba woman you dump her in Karamoja. Those are fit for Uganda for Uganda fina very ku minister kati yenda go to anza Kasayija agenda yo ansayingira kuki a businessman Kasayija wengenda mfune tax holiday mfunechi kwegana bakasobola tebali fiti webatyo kwegana bali awo tuwawa tugumbaza ne Kasolo nzina yamba naye alinga gundi alinga ani Sempage Kasolo bali tebamututte mukalo ne bamututte n'omulambo mu naye kyembabuuza nti ababo be mukola ebintu ebyo ddala babasanyufu odira omusajja ngassakwa n'omukuba n'omuteeka mu kkomera n'omuteekako mada all the way from UPC yes adasa mu kibiina nte n'omuyitayo mwekwekoyeeko era ddemu omwekwekoyeeko muwomulimu muyiso. This is not, he has not forgiven you. He is vulnerable. This is vulnerability. It's not reconciliation. Vulnerability. Nti omukazi nga Innocent nemusiba mu kkomera yabakolera emyaka 7 mu education n'afuna omulimu mu UNESCO nemusiba mu kkomera n'omuyita okukomawo n'ogamba nti ayagala nnyo nti nakyo ebbaawe gwe mwagoba mu ministry ne mumugobamu nawandika ebitabo nga 10 nagendayo nanga nti omanyi muganda nti bampa obutwa mu ministry nti nakyo bwabakolera bwati nti musanyufu nnyo naye nawulira tulina okuba nakyo be ne Kadaga tulina okugobamu kubanga abo waliwo sente nyingi Kadaga ayinza okuntaliko kunonya naffe you believe that they are coming to work for you. Mulinde one we shall have a situation which is worse. These people are pretenders. Because I don't know human nature. A man like me, ungobye ku radio, programu zangu zigyeko.
omukazi wange omutageti nze emirundi ebiri okubya omwana wange ompadde obutwa emirundi 5 kakati tutaddewo akakiiko ka Museveni ajja akolereko sikukuba enyondo gwe. One of us is an idiot. If you believe nti I can work for you, netufuka akakiiko kekamu, you are looking for murder. When you mwabitamale ndabanga ati abantu abalokuwa byokola kuki balowooza nti balesa okutya balowooza nti omusajja ajja tuyuza nze mbagamba nti be human. Politics atambulira ku partnership, mutual respect, as Museveni does. Mutual respect, mutual understanding, yes. Have a right. Your values. Yes, katika mbabuli. Kadaga akirija. Inoma circumstances zemba bolira. Bageno yabawuli yanga bogera bagandi birundi sayina mikwano je. Yakubye Kadaga. But if you check my number mukataga ya send. Can I depend on the abana? Yes. Gundi ba mikwano jana. Anybody who thinks that watugamba nti senga w'abaana mulamba bitana senga abaana. Leka kati Kadaga mwamufulumya oyo kulisha obole musajja wa UPC yaleetebwa obuleetebwa nono mwava ali mu yasinga okulya amazina nanyini buyinza yabaleesa abakakatike wo yasinga okulya amazina mulimu gwange agumuwe tewagudduka mu gwali wagudduka mu tewazayo wananyini president yanga nti obulekedde ali nabusaali ku bantu abasinga nanyini buyinza n'aleetamu obujoze bwapakiremu ababe yasinga okusanyuka ennyo yakwata ebintu bya Kadaga n'abifulumiza mu wheelbarrow. mukama we That's how you pay people. abadde mukama we Is that how you pay people? kakati Kadaga nzina mugamba nti waliwo ekifo ekyotuukamu nga tokyasobola kukola except in Israel. And to it how if I sit with the president nandaga nti we need here tuyinawo wano kyetweta I do naye okumala okunvuma okunona nti ndi mulalo nkubenyondo mutwe tetuddamu. Kakati Kadaga yagamba oyo omwana kuyisa obole ne bwana apangise wala ayina okudda tulina space wano. They have now written into Sudiru kale ofisi ya Kadaga simanyi terina parking simanyi nga vice president mwamugulidde ennyumba ya billioni 10. Is that money of Kadaga is too much? Who is going to work for you? I think it's not about a woman, a man who has a habit of women, he divorces. Tafuna bantu. Mwami Tamale eggwanga litandika ddi okukolera institution tukolera abantu kubanga abantu batunulidde office oba batunulidde Kadaga as a person. Mu byofuzi tuyita offloading. Never pursue a disparate person. Ayeyereza omunafu yamulwanya. That woman can die. Nti era bamwagaladdeyo mu parliament bamufuge. Omukazi nabumba sasira toyinza kuleeta mutwe mu office endesikutta. Yaleta mu office nali musudde ddala. Balondola Kadaga balondola office ye. Kubanga kyenjala okutegeera lwaki bagira. Oyina okuba victimizing. Oyina okuba okomewo bakwekwekweyeko nga sempijja bwe bamwekwekwe. Abamuga nti yateteza amawoko kati bamuyitayo ne bamwekwekweyaako ku mutwe ne bamwekwekweyaako nti you must be humiliated to the certain level. You must be stripped naked, totally naked. Why do you pursue Kadaga? How much money is involved? Oba yasasula batakulipa era akomewo mu parliament era bamwekweyeko bwe bakujoga bakwekweyako ne bakwekweyako. No, this cannot be done.